Muganda w'omugenzi radio avuddeyo mu busungu. Daniella Bimusobedde, Munsonga Za Weasel ze zibirese, bibino tubirese. Ate eyaliko member mu parliament, ase mukyala we mbukambwe, bulumi bwerere, nago tetugaleseyo. Ebyaliita Kagwa ne Zari Hassan, okwateko mukyala Bad Black, n'amawulire amalala mangi nnyo. Gabira wanoka ku Trust Media Uganda, n'enkwaniriza gwe omulungi atugoberera, n'enkugamba okola kyamanyi nnyo kubenanga wesiga Trust Media tukutuseko amawulire agatambudde within the country Uganda wagabiraga kwatagana kwa celebrities wankusubiza ntatosagasagana gwe atana ba subscribing orita information na owerenga te okitulekera. This is the one trusted source kutuseko amawulire agabirako obujulizi nga siga njwanjwa mukaseera kanene tugenda tutandikira kusaidi ya omukyala muganda w'omugenzi Moza Radio amanyikiddwa nga Miss Fati. Fati munange muganda w'omugenzi na ye yavuddeyo ku post omukyala Daniella gy'akoze empanvu ennyo. Post eno yabadde mbumpimpi egamba nti Weasel ave ku kintu kya lifestyle. Lifestyle omukyala ono yagambye nti nera kakitwalire ku bantu babiri abakatuvaako mu bulamu bw'ensi. Yagambye nti kakitwalire ku bantu babiri abakava mu bulamu bw'ensi eno nga kwe kuli okufa kwa Emma ne Mozi. N'agamba ebintu ebyo byalumyanya abantu era nakati abandi bakyakungubaga ku nsonga ezo. Omukyala Daniella mu post yeno gye yakoze yeyongerako n'agamba nti bonna abalenzi bano yabafa mu ngeri etali nnungi yadde naye nga byonna byonna byali ku lifestyle. Jukira omukulu radio yatubaako naye nga bawunsa ye yamukuba n'omukulu ate AK-47 omugenzi naye era yafiira mu bbala bonna bafiina mu ngeri yemu. Munnange omukyala ono yagambye n'olw'ensonga eyo omukulu ono Weasel ova ku bintu by'ensi teleera beera bba w'omukyala wo omulungi saagala ate naawe obulamu bwo obugendera nsonga byansi bino. Munnange kino kye kyaleetedde muganda w'omugenzi okuvaayo naye n'akola posti ennene nnyo n'agamba wabula ffe tuleke newankubadde Moze taliiwo Moses Radio Sekibogo yadde nga taliiwo munnange tekitegeeza nti tasobola kukola ki kwedifendinga fe abaliwo okululwe tukyasobola okumugera. N'agamba omukulu oyo Weasel yateranga okuba abakyala ngera radio yabataasa nange kennyini omukulu oyo Weasel yagezaako kukola ki atankube ku yeyongedde n'agamba njagala okujjukiza nti munnange yeyongeddeko omukyala ono muganda w'omugenzi nga munyiivu nnyo n'agamba lekerawo okuteeka muganda wange mu nsonga zino zimuggyemu ebintu bya famire yammwe y'abamayanja ate mubisigaze wabula muganda wange yafa yawummula bibye mu byesonyiwe temwekwasa nakwekwasa nti owaliawo depression omukulu Weasel gy'agendamu oba gy'alimu gy'agenda maaso n'okubeera ng'ate gy'ayitamu yemuleetera okuba abakyala bano abakyala yabakubanga dda ne muganda wange ng'akyaliwo oguno muze gwa muganda wammwe mumubuulirire era mumukwasise amateeka. Eyo nga nkuje ne kutwala kewarita kwa gwanga we nakusubiza nti ono Rita tagenda tagoka takoga omukyalo oyo jukira blogger naye nga yakuvumye mukwano mubuze Zari Hassan n'omukyala Bad Black bwetwogerera yavuddeda. Jukira Zari yakoze posti ennene nnyo n'agamba ndowooza mulaba ebifaananyi byogera tewali muntu gw'osinga n'agambye gwe story yatajulabye ddayo osoko gyetegereza mukwano yabazzemu ye ne Bad Black. Yagambye Zari Hassan nze sigenda kayana na we nasongwa inebitabo bitini sina na nsonga jengenda kuwa tinza na kuwa budde wange mbunka ya nena we munange yeyongeddeko na gama zegolaba nina abana bana balamba ndi mufumbo nina miaka na nina bachelor's degree ne master's degree na we nasonga yu nane PhD kwa gamba kwa zari obongo bwo tewali we bugwisa na wange na ganda maso na mugamba gwa sikira busikizi nzo sina chenalinsikide